Era abavubuka abatazaalangako, amazima gakawa gali nti sandikuwagidde kuwasa mukazi nga yazaalako. Lyamu buli mulekere abaazaalako battunke. Omukazi eyazaalako amazima amatuufu alumya omutwe. Ekisookera ddala, buli kyakola kyonna omutima gwe gubeera ku baana be. Singa abaana abo taata waabwe gwe yazaala naye abaana abo atuuka ekiseera naaba nga ayagala okubalabako, abantu bano bwe basisinkana, gwe nga ggwe amulina omutima tegusigala kyekimu. Omukazi ne wagamba nti baakijjawo ekyokuba nga beekola biri ebyekikulu bye mutegedde, gwe nga ggwe osigawo na waasiwaasi. Kyakubiri, oyo omukazi aba yalwana ku ntalo, ye muntu gw'ogenda okunenya akugambe nze bino by'oŋŋamba ne bbange teyabinkola, taata w'abaana nge teyabinkola, naye ng'agamba mbu teyabikola, weebuuze lwaki tali naye. Kati okubeera n'omukazi oyo oba ogenda kubeera ku bunkenke obulamu bwo bwonna. Funa mukazi nga tazaalangako, omanye nti at least teri byagenda kunyumiza bi background ebyekisirusiru mbu ate ABCD. Omukazi atazaalangako tagenda kukomparinga ku muntu yenna, kubanga aba atandikidde ku ggwe. Abazaalako mubalekere abazaalako battunke.